Muli mutya abali ku channel ya Faith wa LN256 mugende maso no jegattako tuli mu kikopo kya Faith cha World Cup 2022 nga kisambibwa mu gwanga erya Qatar. Njagadde tunuulire ensi ezaayiseewo ne zigenda ku mutendera oguddako, tutunuulire Group A ne Group B, ttiimu ezo nga bwe zaayiseemu era nga bwe zigenda okwatagana. Eggwanga erya England jukira lya ISM ne ligenda ku mutendera oguddako, wamu ne gwange lya Senegal nalyo lya ISM ne ligenda ku mutendera oguddako. England egenda kwatagana ne Senegal ku mutendera ogwo oguddako, ate ne gwanga erya America nayo lya ISM ne ligenda ku mutendera oguddako, wamu ne Netherland nayo ya ISM era Netherland egenda kwatagana nsi ya America bezigenda kwatagana. America egenda kwatagana ne Netherland ku mutendera ogwo guddako. Omupiira guno ogwa America ne Netherland nga beekwata kugenda kubeera olujja kuba lwa mukaaga ennaku z'omwezi nga 3 December. Omupiira ogwo nga America ekwatagana ne Netherland mugulinde mujja kuba mugwotabuliro. Omupiira omulala England ng'esamba ne Senegal, omupiira guno gujja kubeera lunaku lujja kuba lwa Sunday nga 4 December 2022. Omupiira ogwo nagwo mugulindirire nga England ekwatagana ne Senegal. Emipiira gyegyo egyakayitawo egyakagenda ku mitendera oguddako tujja kuba tunuulira n'emipiira emirala olunaku olw'enkya nga bwe zijja okukwatagana ttiimu ezo, naye nga zino ezisooseewo zeezo bwe zityo bwe ziyimiridde bwe zigenda okwekwata. Mubeere bulungi, mweraba.